Tutuuse ku maloboozi gaffe. Abaluganda Yesu yeebazibwe. Amanya g'amagezi Saara. Neebaza Mukama nkuulye. Last week nali wano ngasobola na kuyimirira. Nenzirayo ewaka naye obulwadde bwannumye nga sisobola na kusitula. Kwewalula kutuuka wali awali amazzi ng'ate mu nnyumba anumizeka. Neebaza Mukama nti nsobodde okujja mu kifo kino. Neebaza Mukama last week but one. Bankubira nga kafe yaddayo ku nga 2 yali Sunday nga 3 ku Monday batandika kusoma. Yagenda otuuka ku Sunday ng'ali waka. Bankubira ne bangamba omwana mulwadde nnyo tasobola natambula. Ne neekaza weekend neggwako ne ngenda ku Monday. Ne bamutwala mu ddwaliro ne bamugyako omusaayi ne bamutwala ne mu sikaani ng'azimbye. Nga abantu bagamba baleka balabika ayinza okuba mulwadde w'amawuggwe siba mulwadde wa nsigo biki nga byonna ayogera kyayagala. Ne tumutwala mu sikaani yagenda okudda nga oganize zonna nnamu. Ne neebaza Mukama kuba ekyo kuba nange nawulira nga ntiddemu Samuweya. Neninya ku Lwokubiri kuba nali ngenze waka ku Lwokubiri neninya nenkomawo e Kampala nenkima eddagala. Ku Lwokusatu nemuzaayo ku ssomero naye namukubiddeko nangamba ali fine. Eddagala ligenda liggwawo naye agenda atereera. Ne neebaza Mukama nti bannaye Katonda yeewuunyisa. Omwezi Gwokubiri guno oba January mba ndi ku mulimu nga kata nsindikira ebifaananyi nga bakyalina mu holiday nga nsindikira omukyala ngamba yateekako erinnya nti Lost Mother. Neemubuuza Lost Mother byebiki? Naye ngenda okwetuluulira omukyala oli ng'atufaanana. Kyeva mubuuza kate olwo omukyala omugyewo ngamba maama tubadde wani ne jjajja ng'omukyala yagenze eri mu tawuni ku street bagiyita Ngobyode. N'anoonya nti muli baganda be. Yesu yeebazibwe. Tubadde tuli abaana 7 twali 8 n'akaako ne tusigala abaana 6 abawala twali abaana 8 ne tusigala abaana 7 nga bawala tuli 5 abalenzi 2 buli amaama ab'enjawulo okwazi mama wange yatuzaala 2. Omunange ng'omuwala ate ye mukulu waffe alina emyaka 4 ate muffe bonna abaliwo abaddewo tewaliwo yawezeza myaka 4. Ne neebaza Mukama mu butuufu twawulira essanyu kale nga bamubaddawo ti nga si mwana wa taata waffe biki omuwala alina ssente n'agamba kale ekika kyonna nsobola okitwala ku DNA omubamuwakana nti siwaka. Yesu yeebazibwe. N'agamba alirwedde omutwala ku DNA ajje naye ng'amazima nga n'otunuulira omuwala tulina bye twefaanana. Ne woleeta omulala n'otunuulira omukyala oli nga tulina bye tukola zi yetwefaanana kyeva mbabuuza naye DNA yaki ng'amazima omwana akola ki atufaanana. Mufane kukyobuganga musumba kubanga byonna asobola okwekolera naye ng'atufaanana kuba myaka 4 sisuubira nti abadde tanoonya ng'abadde anoonya naye tebaza Mukama nti yakomawo mu kika gyali eyo atuceekingako. Twebaza Mukama olw'Omutonda gwe yakola ki gwe yatwongerako ekitiibwa n'ettendo obutuulizi. Ayogera mu kigambo kye kyali kiringisa nakiringisa paka walikituusa ku ki ku nnyini waakyo amazima. Emyaka 4 naye yakola ki yasobola okudda ewaka oba yasobola okulabika. Neebaza Mukama mbeereddewo aweeredde abaana bange baddayo nga buli omu alina 1.5 school fees. Amazima alina wayogera nti alijjawo ennyimba z'okukubagiza. Alina okubagiza gy'akubagiza naawe y'otategeera. Yesu yeebazibwe nti ankubagiza alina ennyimba zajje mu bulamu bwange n'aleeta ennyimba ez'essaala ekitiibwa n'ettendo omutukuvu. Yesu ofeekaliza olugondo lungi. Twebaza Mukama kubanga muganda wammwe yabeegasseeko nga tewaamaanyi agatta kinene ku famire. Ekyo kirungi nnyo okudda mu famire ng'ogigattako ki kinene. Amen. Kama ng'omukisa. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Ekitiibwa. Amannya gange nze Nanzirise. Naye sisuubira nti mukyanjijjukira ndowooza oba mmaze emyezi nga 3 nga sijja wano. Nsomba mbadde lubuto. Akabebi nga sisobola kujja n'eno n'olubuto nga sirina maanyi. Amina. Kweli Yesu ofeekaliza waggulu kabebi kaliwo.
Kakazi kasajja. Kakazi omwendo guweze. Population yeyongera. Kwera Katonda engaliza waggulu kubanga mulungi. Wazaala baby Mukama yeebale. Naye Musumba najjako wano mu mwezi gw'omwenda nga nina ebizibu bingi nnyo tasobola nakwebaka nga mbeera nkabakaabi naye nali ndi awo ekirowoozo ne kijja waliwo omuwala erinnya linneerabiddemu namubuuza osabira wanagamba nsabira eri wansi kakugamba nga ndi mu kusobebwa nagamba tugende bamuyita Irene nemugamba olw'eggulo tugende babiri tusabe nampulira mu butuufu nga newentuula mpulira sijjaawo nga nina amabanja nga simanyi oba naagawona Musumba nenjijja wano naye nga amabanja sigamba nti nagalya naye nakola bizinesi neeva nga bampa emirimu ng'olaba ogikola n'ogimalawo naye nga sente toziraba wagezikutte kwegamba bannaaye nensoberwa omutima negwevunda negamba ebyokukola kabiveeko naye nga bamanja banembutuufu nga newentuula bweti nga tebankubidde singa mpulira ekintu kinnuma ne najja wano Musumba nonsabira nongamba abalabe bange bagenda kuswazibwa wasooka omutima negungamba nkubireko sisita wange looya nemukubira nemugamba baaba nsikaako ku mukono nangamba kale alina ebintu byeyagamba nangamba kale nja kukuyamba naye nkubirako ku maani baba namukubira nangamba longo namba wakubira babawo nakwata esimu yagambye longo namba ate nasooka namukubira baba nyamba siko ku mukono nagamba ku mande kumande bwewakuba ku namba eyo wenakuba ku namba eyo enyini nagamba longo namba nensirika nenziramu nemukubira nangamba sente nazisindiza oba zagenze walala nenganeba naye kamwesoni wensirike kati nali ndi awo nenkomawo nensaba nembeera neno kansaba nerwali lumu bulala wange nankubira nemuwulya mugaba baba nina ebizibu nangamba jangu tusale amagezi genda mukyalo tusale amagezi bannaye nebaza Mukama sente nazifuna nensasula kati nina emirembe kubira Yesu afengaliza wagulwaliyo kubanga nawe oyinza oba wali omu ku babanja nga bakusasula bannaye kati nina emirembe amina kubira Yesu afengaliza agulu kubanga bulungi kale sinakamaani gatuuka wano naye leero okujja ekintu kinumiza bingamba gendako kukyakyosaabe kale ndi mukatuliki naye banange okuva wenalinyambi banaye ninawo enjawulo kubira Yesu afengaliza wagulu Yesu yagaba emirembe kali akatuli okabuuza munno si kabi naye nga Yesu yagaba emiki emirembe era pasita nkwebaza webaze nnyo Mukama kubanga yakoze emikisa gy'oli amen kubira Yesu afengaliza wagulu yebaza Katonda na wali okola bizinesi ki nali nina omudaala nsuubula n'ensawo za lumonde nosuula ensawo za lumonde n'otunda saamanya sitaani gye yava yayinonda bizinesi naye nali mbiraba nga we bijja neŋŋamba kamunge kubanga banaye lumu nali tutuddeawo ku mudaala mumanyi zino emmese enjeru nezijja naye nga nzenzeka tuliwo abantu bana naye nga nzenzeka nzekolaki nzekagamba yiyo naye nga tebakola kitebakkiriza kati waliwo olulala embuzi yajja mu maaso gange naye nga bulijja ejja nga njikubisa kati naye kuolwo nakasuka akambe ne kagifumita mu lubirizi embuzi yabeeni neefa
toyogera nga yeyona akubedda kati olwaddako bane omutima guneevunde waliwo abasajja baali bandeetedde lumooni tebategeera mbuziwa teyava naye bagirinnya neeva naye bagisala teyavaamu yadde ettonde ly'omusaala awo nga bwaliwo ekizibu kinene nze yagenda alina essanyu nga nina kapito wange kapito yatuuka naggwamu neneevunda omutima n'ebyokukola nembivaako. Amina. Ali eyimisa emikono gy'awaggulu tusabire omukyalo kati toyina mulimu gwonna gw'okola wendi ntudde kale mpira kanabikoowa. Okay, kale omukyalo oyo muzindalo omuwala oyo muwa omuzindalo teeka emikono gy'awaggulu tukusabire. Ali egamba nti Yesu Kristo omwoyo gw'okufiirizibwa tugugoba ku bulamu bwe okuva olunaku lwaleero buli mwoyo ogubadde ku bulamu bwe ogw'okufiirizibwa mu linnya lya Katonda obulamu tugusazaamu n'omwoyo gw'okubanjibwa tugusazaamu ekitiibwa kyo Mukama kimuviireyo mu linnya lya Katonda obulamu. Amen. Mukama nkolomukisa sigala ng'osaba tewandyagadde kulokoka weetwalire Yesu oyo wajja wano n'oyatula kubira Yesu engalo ezaagulu yalokoka era yajjano n'abayatula manyi bangi abalokokaano nga tetubalamba alikoze akwata ekitabo ky'abalokose abawandiika gyekiri bakuwandiika bane omwana oyo mutuyambe bakuwandiika mu kitabo ky'abalokose. Amiina. Ne Mukama yakuwandiika genda Mukama kw'omukisa omwana akule bulungi ne taata baana bintu byongera otereerera ddala. Mukama kutuweera omukisa mu linnya lya Katonda. Amiina. Yesu akutwagalire kuleesi waffe engalo ezaagulu ali eyo naawe Mukama akusasulira amabanja go. Walika emikono gy'awaggulu nti Mukama nange nina ebingoba mu nsi eno sikyabiyinza ye twabiyinza yibuka ku magulu go twagala gawa